Akana kalaba dolere ko kalaba kyakuzanyisa. Mampeko ku mazzi. Banange nyonte numa weda sissa. Weda nziyidde. Ezo kiri kutuusizzaako. N'agamba olaba ebyo amakungula agali mu bye wasiga yasiga bwenzi. Tugenda maaso. Kali sana. Lakini nitakusaidia. Lakini usijali. Tujja kuyamba. Hapa umefika. Mimi ndio Jaja Jogo, nitakusaidia. Na wano wozze Jaja kuyamba. Akambi ogenda kuyambira. Oli mu Tanzania. Mugenda kuyambira. Kakani. Mu Tanzania. Baka. Kusaidia. Ogenda yambibwa. Natakiwa tembee peke yake kwa miguu. Wabula. Mrudi nyumbani. Deuo. Kioo walichomtengenezea. Sababu na hapa tulipo kioo kinatuona. N'agamba endaba mabega. Gye baamulogera mu deuo gy'oboleeta. Muleka atambule muddeyo awaka. Bamutumye endabirwamu. Ndaba mabega. Era endabirwamu eyo gye baamulogeramu. Gye balina okulekani gye baleeta. Balyoke baleke kuba n'eddogo lino liteebwa. Kati bwetu. Oba lisomolulwa. Bwe munaagireeta ekimu kijja kuba kiteredde. Wanje? Naye omuntu afaanana bw'ati. Kati ono banaye ngenda tambula ntya naye. Sirena mulaba atunula yenkana n'ensoloso zikale kaasa ali mu size ya kaasa. Tamuzanga. Naye ngenda mukola ntya. Iko nasema ati hawezi kutembea naye hivi. Ndagenda maaso annyonnyola jja ono. Atambula naye ng'ali atyo. Tugenda mukyusizaamu. Ulira. Tamsaidia. Nekyo na tujja muyamba. Bw'abanga anoonya kyakutambula nakyo tujja kimuwa. Na chakula chake kitakuwa majani. Kadi ng'amugamba. Takupokuwa na kwe. Ngenda mukufuulira embuzi. Abanaakulaba ne bagambe nti olina kabuziko. Nitomuwa emmere ey'abantu. Onoomuwa emmere y'abantu ajalira mu mbuzi. Wanje? Bagenda mufuula embuzi naye ng'amuwa biwata. Wanje? Agenda kufuuka mbuzi. Ono ye muvuunuzi yavuunula wali ebyajjajja yayogera. Agenda kubaga mbuzi. Efirimu egenda maaso. Kati bwe mutuuka waka togeza n'omuwa kye bayita emmere alina kulya biwata na muliro. Egenda maaso. Imane nsaba balime kunfulamu. Muddeyo muleete endaba mabega. Ndaba mabega sikitegedde. Babatumye endaba mabega endabirwamu. Tunulira. Okkiriza. Ekyembuzi okikiriza niye. Kade twende huko kama bamageusa yeye atefuka mbuzi atatambula anatembea kama ye kwa mbuzi. We geuka. Geusa tumbo yake. Kubalishe kwa mbuzi. Njagala nkukyuse obalika n'embuzi. Bano babalika nya baba. Balika. Kumba anataka balika. Sasa wana balika. Balika na kwa mbuzi. Hakikisha unaleta Woleta endabirwamu tujja muzaayo abenga taliimu olubuzi. Ate endabirwamu webanga yamufuusiza ate tediimu kamogo yinza gisanga nga yayatise. Webeba mbuzi yake. Kama wana sehemu yaba amegeuka kama iko amembuzi. Yiko na police officer. Kadi sehemu ya baba amegeuka yiko mbuzi. Webeba ye. Beba kintu yake. Sehemu yaba mbuzi kati. Filimu egenda sehemu yaba azito abakyali mu kiroze ziri. Abakyali mu kiroze bambi. Tugenda maaso ne bamubeba. Ne boolekera. Kyekiddaku. Waliwo atuuka. Tondeka nti kale. Amaka gatuukiddwamu ge ga Ssemuyaba. Kumbe munywanyi wa Ssemuyaba yazze.
Poliisi yasobeddwa Ssemuyaba emisango egimu gy'alina okukolako talabika. Ennaku zeetoolodde. Kati bwe baalaba ono bano basanyuka nnyo. Be ba famire ya Ssemuyaba the police officer. Kati bagamba badde adde zikola Ssemuyaba. Kyogamba office. Badde manyi Ssemuyaba ali ku ofiisi. Taliiyo. Macha natugamba. N'agamba nti oli yafusiibula wano luli n'agamba ni muyinayo operation. What you mean all this time he has not been there? Kyokka maama nzino n'ebbanga taliiyo kwe nti gwedde eri naawe. Kaana kalina olumansulo kano. N'agamba nikasooke mbeeko kye neetegereza. Wano nno poliisi wejjira naye okumanya nti kirabika musajja waabwe yabula. Ssemuyaba. Waliwo omusango gwe yaleka ku mmeeza gwe yali akolako. Ne bali balina okukolako yabaleka awo n'atambula n'agenda ku simu gye yafuna. Tebamanyi okuva olwo gy'ali. Era n'emisango gy'alina okukolwako tegyaggwa. Ono ng'akimanya Ssemuyaba taliko ekitegeeza si mulwadde. Abadde azze mmukeberako. Alabe oba waali. Musajja nga taliiyo. Kati ono nga takomawo n'akabuzi. Akomyewo n'akabuzi. Agenda okudda. Ewaama wano tebasibaawo. Kubanga teri kyakubba mu nju. Kati kumbe waliyo kye baali baagalamu. Akabuzi tekalina gye kalaga ka Ssemuyaba kali wano akabuzi. Kati nnyinimu. Aba ali awo. Oli eno ozunga. Ono omukazi anonye endabirwamu. Yafuuka ya lugambo kati. Wanje? Yangu wa mangu endabirwamu agitwala. Alo. Watwala endabirwamu emiwunyo giba gizze. Kasita endabirwamu egenda giba miwunyo. Ssemuyaba yatandise dda okulya ku muddo. Ssemuyaba ali ku muddo alya. Ono aba afuluma. Gwe kyogamba wagenza oleeta akabuzi mbo neegirise nkusonyiwe mbo mpa akabuzi. Saagala kumanyira mbala bbiri. Ye lwaki sikuutulo gusaka. Kumbe oli adduse n'endabirwamu ono kyataamanya. Lwakuba ate ekyembi embuzi agirese. Embuzi agirese. Yayingira mu nju wakutte mu liiso. Endaba mabano bagitutte. Endaba mabega bagitutte. Nasooka gy'essimu. Nasooka gy'essimu. Endaba mabega egenze. Ono agitutte kati saawa eno akupidde kitaawe. Tewaliwo mulongooti gu connectinga ndaba mabega ebibbiddwa nga ye batulakinga essimu nedda. Can you track my ndaba mabega? Ndaba livansi. Endaba livansi egenze. Wona agitutte. Wona atutte endaba livansi. Kati ate bamugambye addeyo n'embuzi amerudi na mbuzi kama yame kusonga huko hiyo. Moja. Agenze yeka. Basi. Njirina. Ebintu ebimu bitandika biba byangu naye omuntu oyinza okulaba. Endaba mabe. Awumude nesituka. Obadde ontwala wa. Obadde ontwala. Endaba mabega. Mugagga. Kati yake nyini endaba mabega. Bali baloga ne bafula omuzimu. Nage. Firimu. Tugenda maaso. Ono yuno agenda okuba nga addamu ako understand nga wali byaliko tabitegeera.
banange. Semuyaba agenda kunzita. Semuyaba ye namuleseewa. Embuzi yagirese eri ebiwata mu lujja lw'oli omukambwe mawano. Kati akomawo asooba kuba akimanyi Semuyaba mbuzi. Bayinza ogiwa ebiwata n'ekisula n'egoberera. Kati abo bewegoberedde bo baba si bakinjaaji oluusi. Kubanga ajja asooba. Agenda okwetegereza ng'embuzi yeetaliiwo n'abaawo. Ye yeetegereza atalaba kiriwo wano. Soka olinde. Firimu egenda mu maaso. Embuzi teriiwo. Soka olinde. Abadde akyakaaba naye abo bakaabirawo. Kakatuddako mu babanda bali eno. Bada. Bakola emisokoto. Ogatta bali eno baakawula enjaga ekube kuba nekuleeta obubakoba ku maaso. Abakazi bongeramu emyaka. Bali eno bayakawulira buyaka. Bali akubikoola wano. Okyalya n'oliramu bukamwaka. Lyako bebe. Lwaki tebali omululuuza ndaba guwonya enema. Gonkangira enjaga kujjoba. Babayo. Oba tosobola ya busigo gezaako y'ebikoola. N'emirandira weegi. Ono ye boss Bale Richard. Mwana oyo gayaze kubisanyu. Mwana oyo ajja kutulabisa mwana yere. Kanyomanyi tuli mukava ate mwana gwenje okuku. Yesebugwawo Muhammad. Oligino ne muziba mita kikankane. Kanto kenkenge. Nze kyenji manyike kuba bwe mala okukuba mwana kati oba olaba omubi mwana nga mwana mboko gwe kaddemu kati akalanga ka malayika ate nga ne malayika mubambu malayika obubi gwe nikanawe tonyokera alufu gwe kuno kuguloba mukono atulabe yesabugwa Muhammad ageka laba omusokoto gulinga enkondo gwe mwana okimanyo yaka mwana zakalesema kwereri wabaawo wotukira ng'ebyomunafu wamanyi yatwala kamala okwesafisa bosi kankolera efirimu egenda maaso n'akeetika n'atwala ku kiwanja otuta kyakyo kati Semuyaba si wuuno ali n'abaala unabaali wano ku kkubo yeebase yanoonyeza ne byamuteganyiza ne kamuyitako ali kukuba agudde kagenda kajja keetambulira mwana oze kubisa soka olindeko mumatwale gange soka olinde agenda okwetegeza linda ndabe buleti ate mwebaka nnyo situka balabye embuzi bwe omuye abadde akabakanga ejjanzi kanyweze ndabanga akokulunda Semuyaba talugudde mutagudde mbayaye eta gokalabye bosi akantumye laba muyaye muga ya faizo njaku leta embuzi leka gwe leka embuzi tembuzi baku mbuzi gwe kala awe nyigo olukokola gwe mwana ate njaku
nja ku basi mamulwana ki vayo ono ava ku njawulo ye mwana otuyingirira mwana kenderi vayo naye ate gwe nkusobola enjaga ekulago afunya kufunyizani laba omuyaga laba mafia laba kibanda kibakulo mando emuweddeko ono kati ate ye mamadha anigo otuze muno leta omukyamo amwesiga kati wamagoli wangu nokyavaka embuzi eyo ina gwe bakatuga kati ate bosi ajagalamu omukyomo kati ate asindisa omutemu ebyababanda bebikusobererera awo omuyaye omuvumamu katono nnyo n'akutuga kyokka nga muli bamukwano nnyo yitawo eno ozungazunga yagala kuzunga olagawa ozungazunga wano ozunga kata buloka ababanda nno bannange bakugamba kutuula ozunga amukubye buloka n'ogabula mu kyobwo Mukama Katonda ayamanya ensi ye munnange afande ono anoonya semuya bamuyita afande kimeme afande anoonya kimeme wa mbuzi efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso afande yayita afande nga tamulaba afande wuwu afande yanoonya afande ne nga lino zategeera lubuzi yamuyita mu lubuzi yakaana kwoza mme emmeri no waliwo abaagala ogikolamu omukyomo bali abamu bagaa tugirunda ala bali mu kwagala gikolamu mukyomo efirimu egenda maaso kale nno genda okuddako ate ewa mukyala simuyo aliwo ekintu kyatategeera basuubira okuba ndi simu yabo oba oli awo akyali muno netujja gamba mbu oba yabula oba yafa oba ki n'essimu ogikuba nga teyitamu ku sitationi yenyini gyakola bakyebuuza ki ekyabaawo njagala olabe ndi mu kubuuza bakama bange bange bamuteeka naye munaku ntono nnyo afaayo nja kuba maze okutegeeza ekituufu era ngenda komala ewaka kutegeeza buli kimu kizaamu amaanyi ekibanga bwe kiri kala ofiisa ndowooza nja kudda obaabo n'abasikomye mbujja kuntuusa akamba mukyala Sebuya bakyagala okumanya baawe kiki egenda mu maaso okola ki musana kano kalwadde walwadde ki sujja agunuma sujja kuluma wa njeka ate n'owona otya nga tugenze mu ddwaliro tekagala mpiso nze nyala taata wange muzze mpone abikomanyidde kati gwe kwagala kunzanyisa waliwo obulwadde obuluma nga bawuyita taata mbu bakawe taata wako kawone yaleeta embooko mpanye kiki otamanyi manyira maama naye obusungu bumulwa omusajja yabula taliiwo yakikuba saagala laba ekikumi eno embuzi yange temumbuza lisiiti nayingira akasiko basindisa omunyoozi
Nagamba Ensebugwawo Muhammad original names abasinga omanyi nga kikankane nagwa kava bamunoonya gugwa You don't want. omwana azize emmere Umanyira wano nno. omwana azize emmere Every time we eat everything that I buli kaseera kulya zisaala kulya amatooke ebinene tetusaagala kulya tetukyala ku ice cream out everywhere. taata wange wonna oba yagenda simanyi nakumanya tetukyusa mmere buli kaseera mucayi mukalu cayi kano kalina olugezigezi baaba ngenda kukuba kaana gwe kalina emputtu maama ngenda kulya yitawo kalaba amatama laba omuniga baasi embuzi ogitwala wali wano odduka n'omucomo kwala oba omucomo ogukwata saagala oli omuye mukambwe kadi yefuula abawo omucomo bosi ate bosi mutaamu alina gwe yakubye buloka kapuuti ogitwalawa bosi mbadde ngireeta yina embuzi kaako jangu wano banange omucomo ngokuwadde kyama guguli akantu gakulekedde bosi akantu kali eri lwaki obadde odduka nayo mbadde just Bale Richard akantu kakali wadde muge afaizo nkwagalira ddala nkwagalira ddala wadde akantu tukalunda bas akantu kakali kakuwadde bamukuba nako mukebbo akantu kakali geno kajibe kwata ngumi akantu kakali mugende mukatwale bagiyita semuyaba bosaliwo wokunyola ate omucema guno nyola oyo nedda tebanyola gwe embuzi eriwa jangu embuzi eri eri embuzi embuzi eriwa kanu kakano ebyababanda ebyababanda abaali awo genda okwetegereza nakanyweza jangu eri bali mukanoonya n'omulwadde bakumye dda jangu babanoonya tekagwa kava agudde kava ne bakawulira nga kakaaba bakalagiridde ono kwaye abadde akalina okweka omucomo twala eri mwana nze njifunye nago leta nago yiye nago okulunda kakokya yasooka naaweza kakulunda natereza olulimi nti kakwokya mwanampe emmali yange ffe tukikubye mwanampe nago yange nza agitobye ekibosi mbu yatobye emmali yitawo mbu emmali yagitobye efirimu egenda maaso ono aginoonya agenda okulala wayitawo n'embuzi
nonya. Embuzi yange mama. Embuzi yange wewe. Ono kwa embuzi yange jitu. Oli mubbi. Kumbe no nkazi. Bade manyi eno. Sebo. Ona bida kwefana bwekyo nga nnume. Ne kano tekagala genda. Efirimu egenda maaso. Semuyaba afuse semuyaba. Semuyaba afuse semuyaba. Chinkana mlikanako. Zekanzo. Yeso kama kina sazeo. Yeso maziteka maka. Naigenda. Okole ku nsonga ezo tekutula. Tekyali kyakuddako kulayika ndi batuula. Teri kutuula. Kitegedde. Afande kangende. Egenda onoonyereze totuula. Sagala otuule. Kati tugenda maaso. Sawa ya muchomo. Yangu ya kusafiri kapeche mwagala. Sawa ya muchomo. Efirimu egenda maaso. Mfanya nini sasa? Kati ono yakoma we embuzi emubuze. Umefanya nini? Kio kikwa. Endabirwamu terabikako. Wabweri wayo. Embuzi taliiwo endabirwamu tebagiraba. La. Ati kiena mpiga. Bwe embuzi yabuze. Taka kuleta mjinga. Olimu amagezi. Mjinga. Mbwe abaganda bonna bajiga. Mjinga sana wewe. Na wajinga sana. Waganda wajinga. Waganda wajinga. Wajinga. Egenda maaso. Ogenda okwetegereza ono yali mulogo mulungi. Abaye bamaze omuwanika ensingo. Semuyaba. Era kye baakola kuba ekiddako kyakusala nsingo. Ono akakyusizza. Nayagala okusala kumbe bamuloze. Omukono. Oli omulogo omutizedi muka. Yabalemesa okusala buli. Alo. Dabono. Buli omu yawengeraawo. Era oluvannyuma ennyono yabagwako we baali bagenda osalira embuzi. Okubalemesa ekikolwa kye baali bagendako ekyoko. Nange. Ng'akwata bbaawe. Ng'akwata bbaawe. Nga yeeyongerayo nebba. Efirimu egenda maaso. Weze kakasa kitadduka. Tugenda maaso. Nga bamufunga. Kio kimekushinda. Sawa ya kumuyamba bamuyambe batya. Eddogolo liradde lirina okulala lirina kolebwa ku ndabirwamu. Endabirwamu etaliiwo. Tugenda kutuwa yekijibu ky'omusajja kitukolere ng'entambula abakulu kye beetaaga basobole okuleeta endabirwamu
kubanga gwe yakule kati endabirwamu bano bagenda gyenonera amekubali sasa nakkiriza naye owaayo ki endabirwamu bweba yakulemye abatizedi bakambwe leeta sogga bakuteekako olusogo bakusogga akagalo Utaki? ate okaaba osinda muzeeyo tomwagala bbaawo bali balala Babu Jingo. Bali balala. Sadaka niliyoweza kuwapa. Nahitaji mnisaidie kio. Mbawadde sadaka yino bajajja. Ni hatari. Musitukiremu bwangu nga yatego gw'ekyayi. Mimi mchukweni. Mukole olulumba. Damu yenu nimewapa. Mukole olulumba. Nahitaji mnisaidie. Niweza kusaidia. Mujje muyamba omuzukulu mu lulumba. Niache. Nahitaji msaada wenu. Mimi mchukweni. Bajiresi yino bamuyitani amanya ono gwe tujja mu mbuzi yani yesemu yaba semu semu yaba yitawo wano semu yaba leta empale semu yaba bamuyita alakalaka tena pesi semu yaba yitawo semu yaba tuka nenda nje tuka semu yaba kaishi maisha mazuri songa mbele ndagamba semu yaba ali bweru uno yali ku duty ono abaali enendabirwamu netulika awo kumbe semu yaba avudde mukomera kino kyatabula nnyo taata w'amawano kyagala kumanyira amayembe gandi govuma ovuma amayembe gandi ogende ng'oseka yenda tuyitewo wawe kumbe alumbye mudduka mukomera mwayita ki kyonna ekyaddidira waliyo ekitundu ekirala kyesuubire ene badde eva mu Trace Film Production abadde Kasire Johnbosco nga gawulidde mwanje Steven nga mawano semu yaba Kisitu Stanley ne Magezi Ronald ng'omugagga Mukiibi mmire abadde akuzanyira nga mbalina tulangala nnyo mwena bawangire bina Uganda yonna abankuumire